mwenge wafa tumusalira omusiramu anywa omwenge bwafa tumusalira ekibuuzo kyennyini kyeyanukula kuba ogambye nti omusiramu kubanga ffe abasiraamu tusaalira buli musiraamu naye ate tetusooka kubuuza nti abadde akola nsobi ki musiraamu abadde ayenda tetujja musaalira musiraamu abadde tetujja musaalira musiraamu naye waliwo ebikolwa ebijja omuntu mu busiraamu ne bumuvaako nga shiriku billah sajja alina amasabo makaage hatha shirikun kabir min ashiriki al akbar oyo tuba tetujja kukola ki naye ate kubanga ng'abasiraamu tulina ebintu bingi bye tukola nga bya bujeemu bannange siwekiri wekiri naye nga buli muntu yamanyi kyakola saba Allah tukomyewo mu busiraamu twewala ebiki ensobi ezo naye ensobi ezo osanga nti ensobi tejje muntu muki mu busiraamu akilu riba sajja alya riba eyo zambi ddene siwekiri naye bwafa nati oyo abadde alya riba tetujja mumusaalira edda omuntu gwetasaalira yekka ye muntu avudde mu busiraamu afudde nga avudde mu busiraamu era n'ensi nemukakasaako nti oyo yawaba yava muki busiraamu tegeeza nti si musiraamu ate kyetuba twewala kwe kumala gajja muntu mu busiraamu ogwo nagwo si mulimu gwaffe ogwo nagwo seki si mulimu gwaffe omulimu gwaffe gwaki gwakukola daawa kul hadhihi sabili adu ila llahi ala basiratin ana waman tabani oyo enabi bwayogera bwatyo hadhihi sabili nti nekubo lyange adiwa ila llahi nkowoola bantu kujja mu kuyingira mu busiraamu ala baswira naye mbakowoola kubwaki mu kumanya nasembyeo nti ana wamanitaba nze naabo abangoberera kitegeeza ekasitobeera nti ogoberera nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallamu kasita ofunayo baswira mu kintu kyonna oba ofuuse daiya mu ekyo kyomanyi genda okibuulira omuntu omulala kuba hathihi sabili ana waman ittaba naabo babangoberedde kitegeeza nti okuba daiya omukowoozi w'abantu tekikwetaisa kumala kufuluma mu mahadi isilaami bugembe tekikwetaisa kumala kuba nti osomye ofulumye mu iuiu ofulumye mu icuc ogenze madiina simanyi nedda olinaki omanyi ye omanyi ki manyi suratul fatiha mu busiraamu yokka bweti genda ogisomesa abantu kubanga lyekkubo lyani lya nabbi sallallahu alaihi wasallam kati bwe tuba nti tuli baki bakowoozi babannaffe ani gwe tukowoola tukowoola batali bakkiriza tulungamya bantu bagenze astre
abajeemu ne tubatereze kakati okutereza abantu abo kababe abatali basiraamu kababe bano abajeemu abasiraamu abajeemu kiba kyetaayisa kumusembeza w'oli kiba kimwetaayisa abeere mukwano gwo kikwetaayisa abeere kumpi naawe osobole omutuukako kati okubeera bw'atyo kyetaayisa kumala kumuvuma kafiri gwe sheitaani gwe lwaki temukkiriza busiraamu awo oba oli kunkola ntuufu nedda tetukafuwaza tetuvuma tetukola tutya omukafiri okumugamba nti gwe mukafiri gwe kiba kikuyamba ki mu kumukowoola okujja mu busiraamu kikuyamba agamba omusajja atuyita bakafiri beera naye n'omukwano awamu n'okuba nti omanye nti muki si musiraamu beera naye muteekeko omukwano mulambuleko mukyalireko teekawo enkolagana yo naye ebeere nga nungi bala mu lulyo oluganda oba tuwere mu lusoga tukolese lusoga kola mubeere n'omukwano era mujja okusinzira olabe omusajja aja akugambe nti owaayi anze ndi musajja akale nkuze sikyasobola bya busiraamu naye omwana wange wuuyo babiri basale bayingire obusiraamu olw'omukwano ogwo katukufu abali wano batono nnyo bwosanga nti jjajjaawe musiraamu baba batono naye bajjajja baffe baani ku ludda lwa maama ku ludda lwa taata osanga nga ki nga si basiraamu naye okolagana nabo otya so kyetugamba buli lwolabanga omuntu ng'akoze ekikolwa ekimujja mu busiraamu tomugamba nti oli mukafiiri okafuwadde tugambe nga omuntu bwe yaligize eki bwe yalikutte Qur'ani n'agisuula wali ekyo ekikolwa bwakikola nga ddala akigenderedde kunyooma Qur'ani kimujja mu busiraamu okiraba kimujja mu ki naye bwakikola bw'atyo mugambe nti muganda wange ekintu ky'okoze ekyo si kirungi kisobola okujja omuntu mu busiraamu era toddangamu kikikola ayinza okuba ng'akikoze butamanya ngakikoze butamanya muyigirize n'omuntu omulala yenna abaakoze ekikolwa ekikyamu tomujja mu busiraamu wabula muyigirize mugambe nti ekyo omusiraamu takola ekyo omusiraamu takola bw'ati ekyo tekikolebwa musiraamu kati bwakiremerako agamba nti mutwale eri byobusiraamu bwammwe omanya nti gundi o yava muki yava mu busiraamu abuyita bwaffe aba oyo aba akwatulidde nti ki tabuliimu naye awamu n'ekyo tebeere entandikwa yogga nti mukafiiri gwe kankanye nedda sigala nga omuliko omukomyawo otya muki mu busiraamu so kusinzira ekibuuzo nga bwe kibadde kigamba ki nti omuntu atali omutamiivu abatamiivu abo obasanga nti bwamala okunywa omwenge agaaya entangawuzi ebikke ku ki olwaki akikola kwagala busiraamu kwagala ki busiraamu era osanga omusajja oyo ngaoluusi yasooka abantu muzikiti kyekimuleeta naye eri ebansobi gy'akola
Ngero muntu wava muzijiti wano. Nebuziba na agenda kwana. Bana techiri iyo. Techiba ayo. Na yao toka nte kuna msanza kwanye. Yavude mbusiramu. Songa ate yakoze nsobi ki nene. So tugamba nti ensobi zonna ezijja abantu mu Isiraamu tetubayita bakafiri. Tubasomese. Singa olaba muno nga ali ku byakukwana kukwana kwa. Muyite mutuule babiri mugambe nti nyagala kunoonyeza muwala ofumbirwe owase. Mukwate kkubo eryo. Kumanya ekizibu kyo kitegedde. So bwetyo fwe ba ahli sunna wal jamaa tetukafuwa za bantu. Ate kobo omugambye nti mukafiri oba tomugambye Allah agira ki amanyi. So mulekere Allah we gw'omulimu gwo fuba ku bantu omuyita kukola ki kusembera w'oli omutegeeze kino kyekituufu kino kyekikyamu. وبارك الله فيكم دكتور وليب جلزي وبجلزي بونا نبي صلى الله عليه وسلم أقول أما أولدي أوبا دوا زيش كونغو يس دوا نبانتو بانج ونبوزيز بجلزي انت وليب بجلزي بونا أولا غانتي نبي صلى الله عليه وسلم يقول أكوك ما أولدي توليب بجلزي بونا kubanga ne maulidi kumuleme kwa nabi sallallahu alaihi wasallam tayaliko nabi teyako lila kumaulidi basuhaba betebeko lila kumazalibwa kagabe mafua wadu unokuwe kwa lila mafua temuga uli langako amafaba gaita makumi ana makumi atano simanya byonna tebinaki tebirina nsibuko yaabyo ate tewali agamba nti ye kufu abaliwo nti twagala nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallam okusinga baswahaba gw'osinga swahabi yagwa ku nabbi yaumul uhudi nga batansoma okuba obusaale agaleka obusaale bwekubenze sajja naafa nga afunye obusaale obumufumise tebubalika naye nga akudde kwani ku mubaka egw'omusinga nedda so waliwo ebintu ebitakolebwa fube tulaba nti ndoza twali kikoze ndoza kirungi kati bw'okikola ng'okiyita kirungi naye nga nabbi teyakikola fahuwa raddun kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun nti omuntu yenna azuula mu busiraamu n'akola ekintu nti kya busiraamu fwe kyetutaakola era kyetutaalagira fahuwa raddu ekyo kimuddizibwa so ebyo ebimu ku bye bayita bid'a nti bid'a ebintu ebizuule kasita okizuula ng'okizuulidde mu ttuluba lya busiraamu era ng'omanyi nti ogenda kikola kufuna thawaabu mpeera awakoze bid'a nga tekyaliyo eba okoze eki oba okoze bid'a naye waliwo bid'a nyingi waliwo ennyonyi waliwo tureeni waliwo biki ebitali ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam ebyo tubikozesa oba nedda kubanga siki omuntu tolinnya mu motoka nti omanyi bw'olinnya mu motoka ofuna thawaabu kkumi omanyi bw'olinnya ennyonyi ofuna thawaabu zaki lukumi tebiriiyo siwe kiri kubanga si kya mu ddiini naye gwe
ekintu kyonna kyozuula mu busiraamu n'okikola ng'okikola mu ttuluba siraamu nga tekirina daliiru yonna ekyo so ebintu byonna bye tukola tusalira ku nabbi simanyi kiyamu omulyango gwa kiyamu gutuuse muyimuke ne tuyimuka okwaniriza nabbi sallallahu alaihi wasallam atuuse azze ebya bulimba bwereere abatazze taliwo omuntu bwafa abeeramu ebintu bimeka ebiri mubiri guno ne ruuhu ogwo omutima allah gwagira ki gwamusowola malayika isirayiri gwamusowolamu kitegedde bwafa omubiri baguziika ne gubeera ekyo omutima ogukusikiddwamu oba kuziika allah gukomyawo malayika munkara ne nakiru ne bazijja ne zikubuuza ne zimala ebibuuzo byagwo bwoba obiyise bulungi ne biguzinga mu lugoye olweru obulungi ne zigulinyisa mu ggulu arwahi almuminin giri muki emitima gy'abakkiriza allah agiwunda n'agiteeka mu bunyonyo obwa guriini butambula nga bugira ki nga bulinda lunaku ki lunaku luli tosuubira nti omuntu oyo yo yajja okujja enkya agaye nti mwe lwaki temusadde muzeeyi yakomyewo n'atukuba kibooko twabadde tetusadde muzeeyi simanyi yakomyewo n'atugamba nti simanyi tukoze tutya muzeeyi yakomyewo n'atugamba ekivaamu ng'agamba nti muzeeyi yakomyewo n'atugamba nti nga muludde okunsomera ku dduwa muzeeyi yazze n'agamba nti nga temumusalira ku mbuzi sitaani yeeyita muntu ezo zonna prosesi sitaani muzeeyitiramu okubuza ki okubuza omuntu teri muntu afa muzimu gwe ne gujja ate kubonyaabonya bantu tekiriiyo wabula sitaani ejjini gye baita karinu nabiri yatugamba nti ma minkum min ahadin illa walahu karinun karinu oyo jinni itambula n'omuntu oyo okuva lwazaaliddwa n'afa n'alirekawo lyolyekola ebyo kuba limanya endowooza zeyali alowooza zimanya ebikolwa byeyali akola buli kintu kyonna ziba zikimanye so bwe lijja bwafa lye lijja ne libatawaanya waka lwaki temusadde nti owaayo muzeeyi yali ayagala nnyo okusaala jini lize ne tugamba amin gundi omuzimu gwe guze negutu nedda muzimu gwe teguliyo kati nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'atyo nabbi yafa tasobola kugamba nti ajje mu mawuledi 30 ajje nigeria ajje na uganda agende mu mawuledi ye kampala mukadde agende mu mawuledi ye nakanye tufunatiya abantu bagire ki nedda kiyamu emanyiddwa mu bannange yakinaala abantu bakole ekinaala ani abaganye ate ekinaala bakikole mu mukolo gwonna bateekewo omukolo gwonna bakolerewo ekinaala naye nga sigwaki si mawuledi buruda kyekyo ekyefaananyirizaako ki mawuledi naye yo erimu ate ebintu abiyati za shirikiyaati nyingi senga tuli gwe nabbi eggulu n'ensi tebyalikoleddwa kweri ekyo kituufu tuba kuba gwe salikoze eki sali
tubera kubagwe sali kozechi sali sali kozechi bana wana baby abia kuzi kuziri zeta ukola chi ha لولا كما خلق الشمس ولا القمر ولا السماء ولا اللوح ولا القلم كبغو غورو انسي انجوبا وموزي اسمي بيشي ندا بانانغي بياشي سيبتوفو سو اوكتندا النبي كيرونجي ناي كنا كولا شي تولينا اوكي بوفويو اوكو كوزالي بواكو Banango omuntu osinga ku kutwala kintu kye obukulu singa obadde n'omwana n'azaalibwa ate omwana oyo n'agira ki n'afa mukulu ky'omukulu gw'olaba ku muntu oyo gwakumujjukira amazaalibwa ge oba kumujjukira amafa ge banna emboza mmwe bazadde omwana nawangala natuuka naafa ki ekikusigala ku mutima ennyo mazaalibwa ge oba mafwa ge nze bwe ngambira singa tuli bantu bakuteekawo ibadaati za kusinzizaamu Allah nga tusobola ozeeteekerawo twali teeseewo amafwa gaani aga rasuli ge yafiiramu tubere nga tugira ki tunyiga tukaaba tukola tutya naye tuteeka mazaalibwa gokka naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba atya nti falyu'azzi ahadukum fi musibatihi bimusibatuhu bi nti omu kummwe yeekubagizenga bw'abanga afunye omusiiba naddala omusiba gw'okufiirwa yeekubagizenga n'okufiirwa nze faafiro nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam bamekaabakaaba umar radiallahu taala anhu yatuuka okugamba nti siwulira omuntu owana yeeyogeza mbu nabbi afudde naye wataalamuna man umar siwulira omuntu kintu kyali kinene nnyo okutuusa abubakari yaja naga nti nayingira wanabbi n'alaba nti afudde n'afuluma nagamba ya jamaat almuslimin man kana yabudu muhammadan fa inna muhammadan kad mat abadde asinza muhammad muhammad yakoze eki afudde waman kana yabudu llah abadde yasinza allah fa inna allahu hayyun yamutu ye katonda mukimulamu tafa umar awazu kukira nakanti mpozi mama de tutubade tutumusinza wakiraba kati naye awamu n'ekyo osanga nti abantu abo abayagala nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallam bwe bati ne bamulwanirira tewali yamukolera ku mawuledi tugambe bali bali bamwagala nnyo so ekyo kyekimu ku bintu byaki bye tutalinaako daliiru ntuufu nti eno nti oba nabbi yakikola nti oba nabbi yakola ki kibagira oidde nabwekityo fe abaliwo fe abali mu muzigiti wano benjogerako nga nze nsooka tuuka neneekolera ki neneekolera mawulidi eyange bagayita baki bathide bathide tugikola mu matulu baki tugikolanga mukolo gwa ddiini oba tugikolanga kalica singa okikola omwebwa okiyita ekyobusiraamu kiba kitegeeza nti bw'oba okikoze ofuna empeera ate bw'onooba tokikoze
Allah ajja kukola ki? Ajja kubonereza. Ekyo kyaita ky'obusiraamu. Kati ffe birthday zaffe tuzikola mu turuba ki? Bw'okikola mu busiraamu tekiriiyo kuba tewali nabbi tewali njigiriza yagamba nti mukole ki? Mwekole birthday. Tewali hadithi, tewali athari, tewali ki? Athari by'ebigambo by'abasahaba bye baaleka. Bw'ova ku ekyo, dda ku kiyitibwa edduwa. Edduwa erina athari, erina daliiru mu Qur'an. Ed'u rabbakum tadarru'an wa khufiya. Allah wa mumusabe nga mwewombeese era mumusabe mu kyama. Wa qala rabbukum di'uni astajib lakum. Allah wa gamba mumusabe mbanukule. Edduwa erina ki? Erina asaasi yaayo. Naye ekireeta abawakanya edduwa nti bid'a nkola yaayo. Kuba okusaba kitegeeza ki? Oyinza okusanga otambula oli mu kkubo n'osanga abasirikale bafuuza abantu kanti babuuza ki? Babuuza ID. Ha Allahu akbar, nze sijirina. Nowanika emikono ganti ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghiithu islih li shu'uni kullihi wa la takilni ila nafsi tarafata ayn. N'otambula n'ogenda. N'otuuka na nti muzeyi kufia. Asa habari yake? Kwenda. Nokanapendeze tebambuuzizza. Naye nga kye baliko. Naye nga kintu kirala ekimuwugudde. Okwekusaba. Osaba Allah ekintu kyonna n'olaba omwana waalwe n'ogamba nti Allah saasira omwana wange awone. Eyo bagiyita ki? Duwa. Buli kiseera kyonna dduwa terina lunaku nti oba ya mu Ramadhani oba wagisaba mu Muharramu nedda. Buli wantu wona kiseera kyonna kya dduwa. Oba wakazuuka bw'oti mu tulo n'osaba dduwa. Oba oli mu kusaala saba dduwa. Oli mu kulima soma dduwa. Oli mu kusuuba oli mu katale saba dduwa. Buli wantu wonna. Kubanga dduwa. Adduwa hiya al-ibada. Okusaba kwe kusinziza ddala okutuufu. Lwaki? Kubanga osabaani Allah subhanahu wa ta'ala. Ekireetera edduwa eno abantu okugiyita nti mbi kugatta bintu bibiri ebitakwatagana. Kugatta okusaba n'okugatta okulya emmere. Eno riziki omuntu asobola okukola saddaaka si we kiri. Neno dduwa kirala. Naye ffe twakifuula ebibiri ne tubiteeka wamu nti ekiyitibwa edduwa be bantu okukuŋŋaana, imaamu n'asoma edduwa, abaliwo ne baddamu amiina, bwe tumala ne baleeta n'emmere ne tukola ki? Ne tugirya. Eyo gye tuyita edduwa ey'awamu. Ekyo kifu. Eyo ki? Okugatta ebintu ebiri awamu kifu. Tewali kigaana muntu kusoma dduwa ye nga tekuli mmere. Naye ate n'ateekateeka emmere n'agitwalira obwana bw'oku nguudo n'abusaddaakira n'asaba edduwa ye n'agamba nti Allah nkusaba baraka abaana abo okusanyuka kubasanyuse egende eri omufu wange. Esadaka ntuufu. Naye kati njagala sijja bagamba nti omu ku mmwe. Njagala omuntu yenna eri agenda asome edduwa ye amala okusoma agamba nti bannaye mmwe bali kujja kunsabirako. Barakallahu fiikum. Abantu bagamba batya? Sajja tuyise kukola kyono. Okiraba wekibulira awo? Awo wekibulira. Oed.
Oba abakunganya bwato basomeddwa bumala okusomeddwa aleeta obugirasi abaweemu akatundu k'amazzi akamazzi akamazzi ane munywe ku mazzi. Sijja tuyise kunywa mazzi. Noyita munno nti ogenda kusomeddwa n'omuwa mazzi. Bantu nga tebalina ki akuteeka waakuteeka. Ekyo kyekiraga nti abantu baagatta edduwa ne swadaka wamu. Ekitali kiki? Kituufu. Kubanga njagala omuntu wetegereze edduwa z'osaba Allah subhanahu wa ta'ala olunaku olumu n'emmere gy'ozirirako. Kuba singa kyali nti buli dduwa ogisaba oteekeko ne saddaaka. Singa dduwa mmekeza ezikkirizibwa. Kyatuusa n'abantu okuba nti yedduwa eyiye agisoma mu Ramadhaani. Naye waliwo Ramadhaani etuuka n'atasoma dduwa n'agamba nti leero Ramadhaani nabadde bubi nnyo, saabaddemu na kasente, naye ndisoma omwaka ogujja. Imagine ng'omufu waagala okusomera yeetaaga okusomera buli nnaku. So kyetugamba nti edduwa yo ntuufu, abantu basome amaduwa. Naye ate si kyatteeka kugamba nti mumale kuŋŋaana oyite gundi bakuŋŋaane mulyoke mugire kimusome edduwa. Ekyo nakyo kifu okukirowooza nti edduwa bweti bwegira ki bwesomebwa. Lwaki tusabira taata wo? Lwaki tusabira mufuuwo ngawakamala okusaala eswala wano? Lwaki tomusabira ngaogenda kwebaka? Lwaki tomusabira nga wakazuukuka mu tulo? Lwaki tomusabira ngaoli ku mmotoka ovuga? Muli mbeera yonna. So edduwa tugitwale nti kusaba Allah subhanahu wa ta'ala, naye ati tugiggyeko shuruutu ez'okukola ki? Ogamba nti eteeka ebeera dduwa ng'omaze kukola ki? Kukuŋŋaanya bantu, era ebeera dduwa ng'ofumbiddeko ekijjulo. Nti ebeera ki? Ebeera dduwa. Nedda si bwe kiri. Ndowooza ekyo katukikomye awo, tusomeko ne ku kirala inshaallahu taala.